kusawa esa presencia ya lero kwaniliza ku BBS Terefaina AFA nakuzo mwezi ya 2 mulu mtu mwezi gwa November omwezi gutambude omwaka 2022 nze Morris Mchibi Mugave ku BBS Terefaina AFA katonoka nkuwe ku wazibide ensonga wazi zitambula mawanga agenja ulo ogende maso nokuzitegera onako le group abadenyo ku nsonga iyo omusajja omurasha ngayogera nti banange ngengeri gikiri nti amawanga gasinga obunja aga nuclear gegase ku Ukraine mu nsonga okunwanyisa nange nyinza okunyiga emmandu so yani teka nalikyusa kati nga naga gatwala butereevu ago gatalina nuclear naye nga gakolagana naga nuclear agatwala nga gayina nuclear ate yo Ukraine needira omuzinga gwe bayita storm shadow go negusindika butereevu mu gwange lya Russia era nebakuba kakati mu mbeera eyo Russia egamba nti tetufuddeyo naye nga bwe nabategeezezza nti singa mwongera okukola enteekateeka ezo naffe tugendagenda maaso okukibakola abayuke tonaakuddamu oba kugenda maaso nakwegaana nsonga eyo oba nakugaana nti tebakkiriza kubanga yo eggwanga erya Amerika lyakkiriza dda ensonga ezo okubanga butereevu yo Ukraine ekko the same izinga gyaza okuyingira butereevu eri mu ggwanga erya Russia ne Russia egambye nti mugende maaso n'okubikola kyonna kinaavaamu mujja kwasaako mikono ebiri. Ofuna mu mbeera ya bulijjo omuntu akolera ekirungi n'akwasaako mikono ebiri kitegeeza nti agenda kufuna kirungi ekiva ku ntobo y'omutima gwo. Mu mbeera ya Russia bwe kutegeeza gwa Amerika oba waggwanga erya Ukraine nti ogenda kwasaako mikono ebiri ku response yange ng'omukubye muzinga oba oliawo naye ayinza okubanga agenda kukuba ekisingako awo tuyinza tutaba embeera bwenebeera. Wano mu ggwanga lya Uganda embeera yabadde olunaku olw'eggulo Dr. Kanokiza.